Ochali mulabe mulonji program onto abantu ndino mwami Drake Sekeba mu kitundu kye ekisembayo wetumulidde nga tubulira bwe yavumbulanga era angambi abamu baamusiima naye ndowooza mu bulamu obwa bulijjo muntu wakolera ekintu at least ka thank you kubanga emirimu egyo simi yangu mwe walinga okola okuvumbula tewafunamu kutiisibwatiisibwa kwonna ku bantu sijjukira kutiisibwatiisibwa kwenna linfuna okujjako mpozi okutiisa oli yagamba nti eyo story towande gifulumiza naye ate era oluvannyuma nengifulumya naye ate oluvannyuma nasanyuka naye saafuna kutiisibwatiisibwa mpozi some sections of people mu government abamu bayagalanga naye ngaate tebalina bwebampita nga basobola okundiwo naye nga tebalina bwe basobola kuŋŋaana kukola kintu because ndi so independent mu bbanga lyomaze mumawulire kiki osinga okwenyumirizaamu ng'oddaawo n'okyenyumirizaamu oba mbozi kiyo wali okoze n'olaba nga ogyenyumirizaamu as in program story oba ki As stories on as a program, stories is the reason I want to come and popular as a movie. As you question, and as any movie is Angamunyo, Ganuano in Talo, but the Murwani, Ganuani is a pain. Kakad Nazino programs is a Zok TV, Nazo, but the Murwani, Ganguani is a camera. Yeah, and Ganguani is a Winkanya. It happened to Abasinga from your Winkanya. Nsonga nabo wewawa abamote bafunye ngan nabukera na twalwana okulaba teyafuna bwenkanya kugenda mu koti ekyo ne bwendi genda ne bwendi fa ngenda kukolimira abantu era nakolimira abantu abo abakotogera omusango nabukera gutagenda mu koti era bakimanya abamu abali mu nsonga eno bakimanya naye then kakati ebirala ndi musanyufu kubanga byembadde nwanirira byonna mbituuseeko ate n'okuba nti mbadde nkoze omulimu guno without a break nga ate nfunye achievement emyaka 50 n'okusukkamu kinkoze bulungi nnyo ate n'ekirala nkoze eki nsobodde okuwandiika ebyafaayo byempapula byamawulira mu Uganda so naye n'ekisinga obukulu nfunye abantu bangi nnyo bemmanyi n'abammanyi bangi nnyo so kugamba mpulira essanyu n'okweyagala singa obuulirira muwalawo oba mutabaniwo ayagala kusoma mawulire okusinziza ku experience gy'olina ki kyewandi mubuuliridde waliwo omuwala omu eyali ayagala okusoma ebyamawulire namugaana namugamba ensonga ye namugaana nti manyi temuli ssente ate kugamba naye engeri struggle gye mpiseemu nga bw'ali omuwala nga siraba bw'akola ki bw'asobola bw'ajja kukisobola so eventually naye n'akita mangu nnyo n'asoma busomesa so ekitegeeza obwamawulire tobwagaliza wa famire yo n'omu sandi bwagaliza bwabeeranga sandi nandi bwagaliza omuntu you see obwamawulire okubeera munnamawulire oteekwa okuba nti tebakkola kikole nga kirimu ggwe kiteekwa kuva mu ggwe munda era olwokuba nti nze kyava munda tebakiteekamu buteesi so yensonga lwali kakati nze ntya nnyo okuga kati ng'abantu baŋŋamba ti ogenda kumala ojja kufa otendesaani nakola ngao ebigambo ebintu byewakola nga ebyavumbula kakati mbabuuza kati ŋŋende mu luguudo mpite obwakati nga wali ku TV wenkola magee nti ate bagamba n'okubagamba nti come nkulage how to investigate a story like this nja kujja they don't come kati n'abateeka mugwa so n'olwekyo kugamba ekintu ky'okubeera munnamawulire oteekwa okuba nga kivudde mu ggwe gyensonga lwaki sijja kugamba nti mu baana nti mulimu kati abali already mu mawulire olowooza basobola batya okuachievinga success gy'otuuseeko simanyi oba ntuuse ku success buli muntu yenna akwenyumiza era boogera bannamawulire ya kakati oteekwa okubeera ng'olina obwenkanya olina obugumiikiriza nga toli wa mululu wa ssente olina obukkakkamu obwesigwa nkyogedde oteekwa okuba nga
you're focused. Ngolina omulamu otunula olina omulamwa gy'olaga. Yeah, ngate doze bugumiza nti ogedde. Naye si ugamba nti ojja kujja era nga bwe nkugambye. Sente mwezi zinza okubeeramu naye olina kubeera ng'obaddewo for a long time n'ofuna n'olyoka ofuna sente. Naye tojja kugwa bugwe nti kakati ogenze kubanga mulimu sente no. So mbagamba obugayaavu. Muli bagayaavu nnyo, temufa ku mirimu gyammwe, temufaayo, kwegamba ebintu bingi. Si muli bagayaavu, mwoyo ne ku mune mu mubiri. Olina omugamba tugende mangu wali emmotoka etuleka, n'otandika okutambula nga nenga tevaamu. Biki ebisinga okunyiza mu bulamu? That's a good question. Ebisinga okunyiza, omuntu atakuuma biseera. N'ekirala. Omuntu alo andowoozesa okuba nti ye amanyi nnyo ate oluusi tamanyi kitera nnyo okunyiiza naye ekikulu obutakuuma kiseera kyo kinyiiza nnyo ate ebiki ebisinga okusanyusa ebisinga okunsanyusa oli akuuma ebiseera weerabawa mu bbanga lya myaka etaano mu maaso senga mukama aba akuwadde obulamu emyaka etaano neerabawa ya njagala amanyi nalinda nayagala dda okuva wano mu Kampala nzire ewaffe mu kyalo gye bambeera nonda embuzi n'enkoko ekyo kyenjagala okulaba kati nga nkituukako mbeerewo nga nina obuzi bwange obuwera nga 30 mu myaka etaano naye simanyi oba nkisobola ojja kisobola nga mukama ye mubeezi biki byotuuseeko ng'obyenyumirizaamu byotuuseeko mu kisabo kino ekyamawulire ekitabo kye nakugambye nakiwandiikira emyaka 20 kumpi emyaka 20 nga mpandiika kitabo ekyo okutuusa luno jjo 2016 kwe kyafuluma naye nakitandika mu 7/7 awards tufuneeyo ekirala abantu bangi n'eggwanga likkiriza abantu bangi baagadde emirimu gyange era nfunye ndowooza nze simanyi naye ndowooza nze munnamawulire yasinze okufuna awards ennyingi naddala wano mu Uganda kubanga ziweranga kkumi nnyingi nnyo naye ng'ate zijja buli kiseera nga gye nakasembayo okufuna yali life achievement ndowooza kubiragako so naye nga kirungi nti ng'oggyeko abantu abatanjagala mu bye mbadde nkola naye abanjagala bangi nnyo era banneebaza n'okutuusa akati abamu balowooza n'okulowooza nti ne WBS ekyaliwo puroguraamu zo zitunyumira nnyo waawo wennyini wenjagalira osibula kulaba ku Kede TV weebaze n'abo ababadde ebikonge mu bulamu bwo okusooka byonna neebaza Bukedde TV okunzijukira nti nange gyendi ekyokubiri neebaza mukyala Margaret Sekeba abadde awamu nange all along mu bubiina omu bulungi n'abaana bange n'abooluganda abagona ab'emikwano naye siyinza buteerabira abo badde bakama bange nga His Excellency Gordon wava muno abadde wamu nange emyaka gyonna ne Grace Semakula yantendeka mu byamawulire okuviira ddala mukwenda mu 65 kati ye mukulu w'ekika ky'olugava endogwa naye mwebaza nnyo waliwo n'abalala bankutte ku mukono bangi abalala babadde bawagira ebintu byange byonna mu mpapula z'amawulire ne mu TV by the way ne ku radio ŋŋendayo nenkolayo programs so bonna mwebaza mwenna abadde omunanga okunjagala kusingira ddala okunjagala mwebale nnyo mwebaleke mukama abeere nammwe okutuusa bagamba nti tulina gye tulaga naye simanyi eyo gye tugenda naye wano nze ku nsi bagamba beere bulungi
Tweyanze nyo tweyanze genafe okutuchaza n'obudde bw'otuwadde sabiti nya namba. Wewa omulabi wange manyi olina byoyize ku mwami Drake Ssekeba gwe ali mawulire nawe atagalimu ng'ogalaba bulabi bali nawe alina omwana gw'alowooza okuteeka mawulire manyi nti ku byayogedde ojeemu era ojja kwongera okujja mu buli programu eno w'onoogenda nga ng'ogiraba naddala ku YouTube naye nga sinakusiibula nsaba nkulage omuntu gwe nkuleetera Sunday ejja. Omuchala peni na kabenge mu program omuntu wabantu nze Sanyu Robina Mweruka nkwebaza nnyo mukwano omukama Katonda kunkomire katulaba gatali kunfufu.